okyali ku Ugandan Lifestyle, amannya nze Segawa Murshid. Nkoze n'omukulu Ediga Wikilif Sali ku kamera. Kale, amawulire ganeno nno, genduse nago gava omukulu Dan. Omukulu oyo Dan, abandi gomanyi nga Full Stop. Full Stop ono, abasinga mwamulaba wali eri ng'ali mwamalula famire. N'omukulu oyo amooti omubalanguzi. Awo n'avaayo neyegatta ku UG Extra Comedy. YouTube channel eyo kulemberwa omwami ayitibwa Sam Yiga, yali manager wa Desire Zina. So bwatyo n'abeera ng'atambuza obulamu bwe mu mpolampola, abeerawo n'atunda engatto ze mu mpolampola, n'abeerawo ng'akwasaganya ebintu bye birala mu mpolampola. Kati nno akoze ebintu bingi nnyo abantu abalina emikono amagulu ng'ate bawanvu bye batasobolanga kukola. Ekisooka asobodde okuba ng'azaala abaana, ekyokubiri yegulidde poloti, ekyokusatu ali mu nteekateeka zizimba. Kale agabaako eyo, waliwo abagobungeesa nga bamusajja nga bamugamba nti alina okuba ng'omwana oyo yazaalibwa si wuwe. Jjukira omukulu ono yali ateeseteese okukyala wali ennaku z'omwezi nga 15, ndowooza myezi nga ebiri emabega ng'ateeseteese okukyala, naye olw'okuba nti ewaba w'omukyala baali baakamala okufiirwa. Kati mu kufiirwa okwo ne bamugamba nti emikolo gy'omwattu gyongereyo, tetujja kubeerawo nga tujaguza ng'ate twakafiirwa. Kale nga balina okukuma olumbe n'okufulumya olumbe oba n'okungobaga byonna. Omukolo ogwo yali agutaddemu nnyo ebigere oba amaanyi yali oyo omukulu SB4 kosa ne Maama Fiina, nga bebeibemu ogwo omukolo nga gugenda tambula bulungi nnyo nnyo ddala. Naye ebyagenda okuba nga bivaayo tebyali bya ssanyu, tebyaba bulungi, ne babagamba nti ffe temutugambangako nti nno mugenda kujja, ffe amawulire gatuguddeko bugwi, ffe n'omwami tetumumanyi, n'omukolo tegulina bbeera eno. Eno bukojja mulina kugutwala wa taata w'omuwala. Gaabaayo eyo ne byogerwa bingi nnyo. Wako omukulu Full Stop we yagamba wayi wabasazeewo webatonze kanzireyo, kanzireyo Kampala ntitenkanya. Omukulu yabeera awo ku luguudo lw'e Salaama awo. Kale ndoza makindi eyo. Kale bwatyo olw'okumusoomooza ennyo ne bamugamba nti Full Stop oyo omwana tayinza kubanga wuwo, oyo omwana ogenda kukuza omwana atali wuwo. Bwatyo naye yabaanukudde n'abagamba nti bannange nze sifaayo, nze kinfudde kyendi bantu bangabirira, abantu bampa. Kale bw'abanga omwana si wange nze sifaayo, omwana ono sijja kubanga mutwala mu DNA, nze sijja kukebeza musaayi. Bw'abanga si wange nja mulabirira kule, era n'owabanga wange kirungi alhamdulillah nja mulabirira kule, kubanga nange bantu be bambeezaawo, be bampa ekyokulya n'ekyokunywa. Kati nange omukyala abanga yanzaalira omwana nga si wange, kitegeeza nange nsigale nga muwa ekyokulya n'ekyokunywa. Ndowooza abazze mbulungi, naye era yalina okukkiriza agambe nze nina DNA yange ya ddala. Nze omwana kasita mulabanga mikono feesi embabiki nga mbiraba tebiwanvuwa, nga mbiraba biraawo ebityo manya nti wange. Era n'agamba nti olwamala owulira ebyo ebiri mu ŋŋambo kwe kusalawo n'agezesa, n'agamba yi koze ntya okusobola okugezesa mmanye nga sikutte 250 okugenda mu DNA. Bwatyo yatandika nga osindika ebifaananyi bibiri ng'abuuza abantu. Yakwata omwana neiba n'amukuba ekifaananyi n'akwata n'owuwe ng'abuuza abantu akusindika, n'agamba wamma gwe bw'otunuulira bw'otyo abo abaana bonna bange, nga kati omuntu kasita mugamba onaakufaanana okuleka ono, n'alaba nga ennamba esinga obungi abantu bamugamba nti owuwe gw'azaala ye wuwe. Era nakyo ne kimwongerako obumativu okumanya nti mutuufu omukyala we alina okubanga nti yamwendaako ng'omwana wuwe. Kale bwati asobodde okubanga atubulira ku nteekateeka ze, agambye nze sijja era oba akitaddeko n'agamba nti nno n'ensonga endala osanga twalemagana okukola okwanjula oba okukyala nga Katonda alina ekkubo eddala lyakoze eki ddatadde. Onaagamba natuuka ekisaala ne ŋŋamba ebyokukyala weba bigudde butaka, ka nsobole okuba nga noonya ennyumba gye ngula oba gye nzimba
himbero omu kubanga tekikasa genda kuchala ate omukyala n'omukumya omuzigo kale bwati omukulu full stop asobola omunoonyako musobola omunoonyako nembako kimumuwa yasobodde okuvaayo n'agamba nti kati ye ayina ennyumba gyagala okugula yakisenge na ddireko n'akastowa eri mu bitundu bye ye matugga bagimugambyeko miliyoni 15 weddu agamba nze wabeerawo ayagala okunsapootinga akasente kammwe kemwasobola okubanga mumpa akatono ngenda kateka ku nnyumba nzimbe nange mbere wa kabi negombese abantu bangi nnyo abandaba naye bwe mugera mwoza mbu omwana siwange nze ndi musajja eyeemaliridde omusajja omutongole w'embavu kitegeeza nti nsobola okuzaala aboogera be mwogera mwogere nze nja sigala ngenda maasa ate kakibalume sigenda mwana mutwala ku DNA omwana oba wange oba si wange nyabeera naye kale n'otunuulira omuntu ng'oyo nti mbutuufu omulaba abantu abasinga bamususula naye mwattu ate achievements zaakola n'obwongo bwe ebintu byayogera lagira ddala nti muntu mukulu nnyo nze neewuunya katonda n'akuwa obuwanvu n'akuwa obunene buli kimu naye ng'amagezi ogaleka wansi n'otasobola alabira mwana gw'ozadde n'otasobola kubeererawo mukyala okanya kunywa mwenge namukuba kati omuntu ng'oyo abeererawo famire ye abeererawo abaana be okay kale nze ndowooza nti sometimes abantu oba abakazi abatera okufuna abakyala we batyo babeeramu n'endowooza n'agamba nze bwe nfuna full stop wange ono ajja kumbeererawo tu nja kumubeerako bwomu bannange ennaku zino ekyasinze osumbuwa abantu mu maka ne mu bufumbo buli muntu kati n'oba omusiraamu omukazi ayagala abe n'omusajja nga we n'omusajja ayagala abe n'omukazi nga we naye olw'obufunda bw'ensawo n'enfuna wekanga kati n'abasajja afuna ekishuga mami naye ngaenaalina omukyala n'abaana n'akiweereza akasente n'omukazi naye kangiriza nga bbaawe talina bulungi busobozi n'afunayo neiba oba omuntu omulala yenaenaena asobola okumuwa akasente k'ebbali kale bw'obanga gwe walowooza era nga wayagala omukyala oba omwami oyo full stop done omubeereko wekka omuliko wekka bannange kino kirango era nkiyisa nkikuba nti omukulu full stop alina omukyala era sekawere alina omwana ali myezi awo njegenda ndoza mu 5 ku 6 kuba ku nsonga zeyayongeddeko okweyagambe nti bannange bwe nzijukira obugubi bwe nayitamu nga bagenda oba mukyala wange agenda okuzaala kati gwe buli waŋŋamba nti omwana si wange oba onkutula kitegeeza omutima gwange munafu ne wentegera butegeezi nti omwana si wange I can die bwatyo mbwayogera nonno nze siina lugambo wabula mbabuulira bya ddala ndokopya naye nga mbabuulira bwino eyavudde mu kamwa k'omukulu oyo Dan kale Dan wamma ng'omukyala bwe yasalawo okukkiriza n'akusiima n'asalawo abeere naawe naawe ky'oba okola mbeera naye nkimanyi abakazi ku nsangi zino baagala nnyo omukazi nga watutumu sereebu olaba olina waba alina obulwadde olasobola okujja n'agamba nze okufa siriimu w'omwavu ate sikonfaamu siriimu w'omugagga ne weebuuza wotula wansi n'okola n'ebbaawo temusobola kufuna sente temusobola kubeera bulungi kale omukulu oyo okyafunye omukisa ogufuna akasente okuva mu bantu kakozese bulungi okulaakulanya bizinensi ey'engatto covid w'anaaba awedde weeyongera okukola n'okugenda mu maaso bigambo byange naye nga nze onsanyusa nnyo olw'emirimu gy'okola n'obumalirivu bw'olina n'endowooza yo kintu kikulu nnyo kale nsigadde nze Ssegawa Mulishid nga nkoze n'omukulu Edgar Wycliffe Ssajja asobba teraawo ka interview ke omukulu Emma ke yakola n'omukulu oyo Dan ne mulabaalabako nze ngenze enteekateeka eri etya enteekateeka egenda mu maaso ani agenda obeera kozi kukwanya dde kubeerako baki okwanjulako baako bestman ani bestman wo amoti yakkiriza akimanyi koye mukama wange yanda era senga teyandaba gwe tewandyendabye batrese bakokisi baani abo bwena kubeera ku time table okugundya bagiyita batya round table eyo omanyi zigenda kuba mpaka za bubina okitegedde nga kati bave ku maaso okuntunuulira badde ku kokisi bagambe badde ku trese bamali yange bakankanya bagambe ya rabbi ate badde ku maaso bagambe nfumitirizaamu amazina gagenda obeera awo kireke na bulesi
na yinga waliwo jine mikolo je waliwo tokole mikolo jino katengo ko kwanja kubera ke migo ni mba sababu amikwano keba mutukuba abati abo kucyaro mbuti baba kubire ki gotokole gotola mambo je wage na mufield abana bagamba abagole baba kubide ye migo bambi mba saba temumenye migo Kwa buli wende uza kesho mplanga nenya mira. Buli wala uza kuchimoku. Tela nga kaba genyi mbaba kubwa wakubye migo. Miulida. Niba ambi mbasa baba mikuwano. Temukuba. Fuso po mumuleke bulesi mumuwe. Wechiba chiganyo. Mungambo mumpe muwalawa mwentu walebu tuwazi. Wainabi wa sumile mudatu wala. Ata yunzo gokurozo vyo nobi maza yu kumbetebili iwo. Nemboko nevai. Nemboko nevu. Kati naduka antia nze musajia watu. Era nga nsaba busabi bakama bange kati ngo mukama wangu onanga wa police enanga onanga mumwagala nnyo musajjo oyo la statement ze ampe abakumi oyagala abakumi aba police ne mundu ne migo bali migo kubira kuboko anigo bakuba nega bagenda kokubira kidala musajja wange andi wanizo twala ebintu kanze manyi ntute ebintu bane migo najigenda jivuga banage mbega ide tumukuba Mbade manyi, mwamaze kukanya kubyogendo twala kasuze katya nebidana. Ati binzo gana taye mweyo. Nibaga katukubene embwa. Ze tumanyira mu manyi. Ala, sinze muwanvu. Bugeno kirango likubuke donyoka. Bamukubye emigo. Yonna nzimbye, omusajja omuwanvu asenge bibugande buwanvu. Bamukubye ngagenze okwanjula. Banange mbega iri de kanyuge nga mfuka midi. Kino kanchogere nga mfuka midi. Yes sebo. Banange mbasaba. Temumenye emigo. Aboko boko. Wechipa chiganye mungambe. Obanga temunsime mungambe. Mutugubele wonga tatunatuka. Banange. Anya mungambe. Webanga temunsime mungambe lewo. Bakodobe wate bakusimie. Bagambe. Bangambe. Tebakubira chiboko kubo. Eyo figa tatujagara mulujaru wafu. Echo chisavide wano wenyini. Wano. Nukusungu kukubwe mige jaba guta. Ngasiri mubi. Atenze zemi makoko kweyanjula atemu nkube ekyo tekiriwo ekyo baga makato ngafa bayine dintu gamba fire ekyo kiba kisera ni kigende wala nyala kolo mukolo gwange gugwe mukolo mukolo gwange ngwe aba family mbawe SHT ba naba wange mbawe SHT ba ne mikwano abansondedde ku sente okay ne tsingo gende tuto kuba tekinyuma yo byali byadda okay watch tegede ndati kolo mukolo gwa feguno konna tata chinaba nchimenya tata tomanyi takulabanga ko tandabanga tewachala byonna bijja bajja kundabirawo tachimanya ntigo ina mwalawe takulira achima abulira musajja tachimanya ti full stop ina mwalawa nedda ee tubagenda kubira tagali anzo kuleza manyi musajja muwambu musajja munene mutono ajja kula musajja Luwati te wamugamba tata ngubude buchale. Anti ngutya nkoze surprise. Surprise. Teri abada kisubira. Teri. Ne senga agende bagendo mugamba senga nonya bawo. Bateka muri soko omunonya jenga tagalira kugumu mugani senga yenze. Agambe. Wachi vikete yatugama mumsaji afana nati.